nari we, obe mchara wange, tulasanya, okunwele naku, neba tuliba obulungi, neba tuliba obubi, neba tuliba obulamu. Ndyakwenda nyo, ndyakusaba ekitiibwa enaku donadona ez'obulamu bwange. Nze Esther Maria, nfuna ggwe mwami w'ekyetyako. Obeereba nze, nkamulagaanya okunywererako. Ne bwe tuliba mu bulungi, ne bwe tubeera mu bubi, ne bwe tubeera mu bwavu. Bari babiri mu mubiri gumwe ogwo
abazungu ekiseera kino bwe kiggwa bagamba you can now kiss. Kati bano bagambye you can now hug. Oh. Empeta olwawedde bano tebabandadde ne tugenda mu kiseera eky'okuwaayo ebirabo. Bannange okufumbirwa n'okugattibwa binyuma. Nawe wali alabibikolwa n'embaga kiyoyeeko, kikolere munno ye lwaki nedda, kubanga kye kyokka ky'oyinza omuwa n'agamba omwagalwa njagala ancyawudde mu bangi. Oluvanyuma basembedde ku meeza ya Yezu.
abensikirize ekikatulishe obufumbo babuwonga eri Yosefu ne Maria. Wachi Maria, mama, guawoleleza abafumbo, era abalira, nafete tuwonga joli, no tulira. Akabonera akalaga nti, Esther ne Jacob bafuse omuntu omu.